District ya Kalungu yame kubitundu bisinga Enguudo Embi ezitakyayitika kamu ekikosezza nnyo abatuuze abazikozesa okuli abakyala ab'embuto abasuubuzi wamu n'abaana abasoma. Wakati mu kulwanyisa embeera eno, District ya Kalungu ngeri wamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa enguudo mu ggwanga ki UNRA batandise kaweefube w'okulongoosa enguudo zonna ezibadde obubi mu District eno. Abatuuze bagamba nti enguudo zibadde mbi ddala, ekibadde kikalubya nnyo obuweereza mu bitundu bino. Embeera gye tulimu mbi nnyo eyungula mazika. Si Katonga yekka, enguudo zonna kazibuwe luno lugende e Masaka era n'ebwosimbamu ekitooke kati. Embeera gye tulime y'enguudo mbi nnyo nga gye nkomeza. Be buli mu kuba nti amakubo gonna ag'ebbali gaafiira ddala, ng'emmotoka olumu zisulira ddala ne mu makubo nga ziremeddwa okutambula. Basente b'eggombolola okuliirwa Bengene Bukulula bagamba nti gavumenti obutawa nsimbi eggombolola kukola nguudo zaayo kye kiviirako embeera eno ekalubiriza abatambuza ebirime ekintu kibafiiriza nnyo mu mulimu gwabwe. So community access roads zireeta abantu okutuuka ku nguudo ennene, nazo bwe zitafiibwako omulwadde ajja kufiira ekagongeero nga talina mmotoka emuggyayo okumuleeta. We njogerera wano teri mmotoka egenda sirinnya. Kakati oba nga enguudo ennene muzifuddeko nga muziwadde obudde ne mutawagagombolola kukola nguudo ntono, ate awo emmere ebigenda okutambuzibwa n'ebyobugagga ebiva eri mu byalo bigenda kutuuka bijja ku nguudo ennene. Enkuba yajja nga olusagamba wata makubo tubadde twakagama lugakola nako okusomoozebwa kwa maanyi nnyo. Enkuba nejja yayonoonya amakubo gonna gwabwe tuli okuba obunono bw'amagombolola bonna bwafudde aga disitulikiti gonna mafu. Tusaabusaba gavumenti erabe ng'etwongera ku ssente zeetuwa. Tulina okulaba nti obubbi bukendeera obuli mu ggwanga, ssente zisobole otumala. Uganda siga nti tetulina ssente naye waliwo abazikozesa nga bazikozesa bubi. Kati ebitundu ebisinga ne bitafuna ebintu eby'omugaso ne bitateekebwamu ssente, ebintu ebitaliimu makulu bibateekamu ssente. Ssentebe wa District ya Kalungu mu kibika Madi alabudde abaweereddwa kontrakita okukola enguudo okwegendereza nga bakola omulimu gwabwe n'obutagezaako kuyingirira maka g'abantu. Nti mubeere nga mwekuuma mumanye muzze kukola luguudo muveewo nga muli balamu. Ekyokubiri abakyala abasinga bendaba wano bakyala bafumbo, n'olwekyo twagala okubakubiriza nti bwe baba balina mu bitundu bino bamanye baleme kuleetawo ntalo, twagala bakwatagane ate bagende okumaliza ekkubo nga bafuuse n'abasenze ba muno nga tebawendudde mu ntalo kulumba baka abasajja kulumba baddeyo nga bakyali balamu. Asimwe Dismas nga yakulira Uganda National Roads Authority ya Masaka agamba nti batandise okuddabiriza enguudo zino olw'okusoomoozebwa okw'amaanyi abatuuze kwe babadde basanga. Kubanga tuterofuna issues n'abantu kyate ekkubo bwe litereera sipiidi zeeyongera ate ne batandika okusaba hampu ne batamanya nti ku hampu sampusi nkuba kkubo lyamaramu lino tezeetagisa ziba safety hazard. Katusaba abatuuze ekkubo bwe liba nga lize nga literedde balikozese bulungi ate tetufuna buzibu bwaku. Sulaiman Sebugwao ne Katopol BBS Telefina Gamboze. Songa za kudda.